Akakiiko akakola ku kulondoola eby'obugagga eby'omuttaka mu Palameenti olwaleero kabitaddemu engatto okulambula ebimu ku bifo ekitongole ekivunanyizibwa okubunyisa amasannyalaze mu ggwanga UMEME bye kizimbye omuli ennakawa okulabira ddala oba bano emirimu bagitambuza bulungi. Bano abadde balambuzibwa ssenkulu wa UMEME Celestino Babungi bamusabye abannyonnyole enkolagana yaabwe ne gavumenti. Oluvannyuma batudde ku Protea Hotel okwongera okwefumiitiriza ku mirimu gya UMEME naddala ebiseera by'amasannyalaze. As we speak, the excess, which they call excess, is only 160, of which 100 is thermal. Thermal. So from the renewables available is only 60 megawatts, which is kind of speeding reserve. Omubaka Agasha Juliet Bashisha kabuze kataayuze ku munye bw'abadde atottola engeri okuvaavako kw'amasannyalaze gye kusseemu bizinensi zaabwe emitooma engeri gye kiri nti bano bali nnyo mata. Abaana ab'ebyuma abakola enzigi ate nga bamaze okwewola babeerawo nga tebalina wadde amasannyalaze ennaku ssatu nnya nga bali awo batudde. Waliwo aba saloons, waliwo abatunga engoye n'ebirala bonna babeerawo. Abaka bategeezezza nti obaoliawo okulekera UMEME obuvunaanyizibwa bwonna kibawo omwaganya okweramula naddala ku nsonga y'ebisale. Ate nga ffe ng'ensi n'abantu ffe tutunulidde masannyalaze ffe ge tukubalako saaviisi yo tetubala bino miti waya miti yaka mita ebyo tetubibala ffe ng'abantu ba bulijjo ssebe bye twagala gavumenti ekwatireko awo bano basigale mu biringi saaviisingi byokka bye bababeeramu. Everybody knows UMEME is overcharging us, but when actually UMEME does not even set the tariff. So I think that's a clarification that we've got here today. Kyokka abakulu ba UMEME bategeezezza ababaka nti baali badde babasiima busiimi mu kifo ky'okuboogerera kuba bakwera mu kusoomoozebwa kw'amaanyi. Nange kulira pressure, bili ya UMEME wejanga ekalubiza ekunyigiriza tuvuddemu tuli mu kaseera ka COVID, business zesibye, sente zibuze, buli omu alina pressure. Naye twetaaga amasannyalaze agali reliable. Twagalagali affordable, twagalagabeereko, tuli mu sizoni enkuba, olaba nako enkuba eriyo ebutirivuddeko, abaana balina okutambula bagende bagasekoma. Patrick Bitatule, ssentebe w'olukiiko olw'okuntikko oluddukanya UMEME, ategeezezza ababaka nti bo ng'aba UMEME beteefuteefu okusuulawo omulimu guno singa kontrakiti yaabwe eggwaako omwaka 2025 oba okugenda mu maaso nga baweereza naye bakooye okubajweteekako ebikola ebivvoola kampuni yaabwe. Banalaba nti gap nene nnyo tetusobola kukwatagana kirungi nakyo nga batusasula nga tubaviira sente za mwezi zino zebadde mutaddemu temunafuna tubalansinge tukole ekintu kiri ky'obuntu tetulinga lwabbi tebatugobye ng'omubbi nti okoze kibi mutegeere mukole endagaano tukwadde time bweti ojja kusasula sente zisigaddeyo kigwe. Ono ayongedde okukakasa eggwanga nga UMEME bwe talina buyinza bwonna kugereka misolo ku masannyalaze nti wabula gavumenti y'evunaanyizibwa ku byonna. UMEME talina buyinza. Tugenda tukagamba tukosi ziri wano tuzikole tutya ne tuteesa nabo ne batukiriza mukole investment rate sente mujja zikomyawo bwenti ne basalawo oba bateeka wansi oba bongera waggulu final decision gavumenti egenda esala. Gye biggweeredde ng'abaka bamatidde era ne batendereza abakulu ba UMEME okuba bakwata mpola olw'engeri buli omu gy'aboogerera ate ng'ensobi ezisinga ziri ku gavumenti. Titus Jemba, BBS Terefaina, agesigika.